omwana wa agenda kulya amazi basajja mivule mukwano emmanju w'abaana b'ogamba abeesiba pampa abasiyazi abawemuza onoonyayo kiwaliwo asinga presidential advice okwemula mwesibye ku Bobi Wine n'ebyayitabye all of you have passed tewali atalina past including me fera lina past omubi bwe bamuggyayo oswala era nawulidde abantu bamuggyayo bana bwoba mwemulowooza nti mugenda buli omu yenna okuwulira ng'ayagala bamulabe ayingire nuupu nti bakutunuulire twabategeera ne bambega abalimu babamanyi okitegeere bw'oba omanyi nti wajja mu nuupu ng'oyagala Bobi Wine ayogereko naawe oba ayimirire naawe that means struggle giveemu tolina kyonoonya tolina kyonoonya ye bannaye tunoonya ddembe tunoonya kukyusa bukulembeze tetunoonya Bobi Wine ye ng'omuntu wabula twagala ebyo byayogerako biteekebwe mu nkola either to change the president oba bikyusibwe ffe kye tulwana kubanga biremeddwa okukyusibwa emyaka gino gyonna sebo bwogera ku makya n'ogamba nti abaana abo bawemuzi simanyi abasiyazi simanyi bakozi batya nze ekisinga okunkwasa ennaku wategeera otya nti ennyuma w'abayiika guluma yaguzza ndowooza naawe oli omu ku bo batumwe mulekerawo okutuvuga sipiidi abaana ba nuupu teryakulumba nga tutulumbye feka sito tulumba tukuwa levo ate wano mu Uganda levo tuzigaba mbitiibwa ebyokudda ogambe nti you are TV presenter you are radio presenter you are a musician togenda kwogerawako bamikwano we don't celebrate you are not tetujja kuba celebratinga mu ngeri bwetyo nedda nti mujja kusooka kuvuma Bobi Wine then tubaagale nnyo buli muntu alina past bameka bomanyi abanywa enjaga balina ennyumba nga gy'alina nga ne betulabanga abateredde abalina obwongo zikyabalemye okumala bannaffe tebaliwo wano zaabalema okumaliriza ennyumba eryawo eri wakati buli omu alina ebyayitabye musajja mivule simanyi abasajja mivule olina ebyayitabye ate ebitali birungi in fact bikwasa n'amaziga bikwasa n'ensonyi bwe bakuwulira nti okyusa olw'okuba oyagala mmotoka you didn't even change tokyukangako ssebo omukulu tokyukangako oli wa NRM wawula wali ozze kubega kubanga bw'okozesa ebigambo ebingi ebivuma NRM mwe abantu abasinga obungi betwakategeerako nga weeyingiza nuupu mbwefudde nti ozze mu nuupu kumba ozze kubega naye mumulowooza be mubega abasiru banaye mutubaleemuuko ku magezi wano levo tuziba wa mu bitiibwa bw'oba wajja kuwagira nuupu tewajja kuwagira lumbuye tewajja kuwagira ani ono omwami penge penge how that means you are not in struggle kubanga bo baagala wabeewo ebikyuka ate ng'abasinga ku ffe bye twagala baganda baffe baleme kukaabira bweru ne bakwata mu muggwanga lyonna n'abaana ku ssente ze bayingiza n'olabanga bayingizaako munnayuganda omu ebyo mutaagala twogereko ne bayingizayo munnayuganda omu abalala basigaleyo be bamanyi and don't forget the Ugandans who are suffering mwe mwefaako mwekka mulinga bagumba ye gwe olina abaana kubanga sikitegeera gw'ojja kugulwa miliyoni bitaano naye omwana we agenda kulya amazi ate miliyoni bitaano tezigenda kuyamba bajja nazikugyako in fact kumwe mwenna be bakyusa obwongo bakusuubiza miliyoni bina bakusasulako miliyoni ssatu kitegeera nodda wano n'oyasaamirira olumala ng'otandikagamba nti obanja gavumenti bantu mmwe muzibuka amaaso muleme kutunda myoyo gyammwe mulinga abakazi and I don't know why these days abasajja mmwe mukyuke nnyo nze nali mmanyi abakazi bwe baagala ssente ng'amalaalo in fact ng'amayembe kubanga amayembe googerera ku ssente ewera naye ssaawa zino basajja mmwe mufuuse ekizibu mukwano musajja mivule Bobi Wine mujje mu nsonga zo bw'aba yaganda okulaba gwegwani gwe balaba oyina kaki oyinayo biki by'olina byoyagala jyakulabireko bambi wano levo tuzigaba mu bitiibwa bwe mbate abaana ba nuupu takulumba nga tomulumbye kubanga ffe tuli mu struggle so bw'otulumba nga tukulumba aya basi nga tusabula mukulu mivule nsembayo nkubuuza abo abaana b'ogamba abayiika emabega wategeerayo otya.